Bw'oba nga wazaalako, bw'oba ng'oli mu ddya lyakubiri oba lyakusatu oba lyakuna, Otyo. Bw'oba ng'onyiiga mangu, Kogwe. Eno vidiyo nkusaba ogiyiteko. Yeah, you are deceiving. Engeri gye bagiyiseeko abo, kati kanjogere naawe omusajja direct. Mpulira. Omukyala waba ng'ayitiddwamu abasajja abawera abataano oba 10, Webina. Muganda wange, ki ekyo ky'oba otwala ewaka? Gwamwogerera talina mumwa. Kati kino njagala mukiyiga okuva gye ndi, baganda bange. Walowoozezza ki? Abasajja Otyo. Bawasa byayita by'abakazi, ate abakazi bafumbirwa future y'abasajja. By the way. Oba ntegerekese bulungi? That why. Omukyala ekikula ekyo Mpulira. Kigenda mubeerera kizibu okwagala oba okugwa mu relationship eyaddala, olw'ensonga omubiri gwe guli attached N'agamba atya? N'abantu be yayagalako edda oba abantu be yazaalamu. Biba bibakwatirako. Abakazi ekika ekyo tebaggwa na bizibu. Gwe yasama. Ate gwe abagenda oddugwamu, muganda wange, Nfudde bikira mali okisa. Eno vidiyo ngikoledde gwe ng'oli myaka 10 oba 20 Balazizo nnyo. Nga tonatandika nnyo byabakazi, tonatandika nnyo byakuwasa, tozaalangako. Mukwano, mbadde nkusaba abakazi ekika ekyo beesonyiwe, Namusima engolo nze. Kuba bo bagenda kulumya omutwe gwa bwereere. Naye waliwo bano abaami abali mu myaka 30 okudda waggulu, abo bo bali okay okwagala abakazi we batyo, kuba balina nabo bye bayiseemu, balina bye bayiseemu. Naye bwe beesanga nga buli omu alina ebizibu, bwe basobola okukwatagana ne batambuza obulamu. Kulimba ki? Naye kansuubire sirina gwe nnyiizizza olwaleero, si bwe kiri? Temulina kye mutugamba, musirikeeko, mwewummuzeeko bakazi mmwe. Buli mukazi yenna ali ku social media kuno ng'ayomba olw'omuwala ono kubanga ayogera ku ba single mum, toyina ky'otugamba. Buli mukazi yenna nga wafuuka single mum nga wayita mu mitendera gino, tuyambe weewummuzeeko, osirikeko. Buli mukazi yenna ng'omanyi nti wafuuka single mum nga wafunira olubuto ku luggya n'ozaalira ku luggya lwa kitaawo ne nnyoko, n'ofuuka single mum ng'oyise mu mutendera ogwo, tuyambe osirikeko, funa akatebe otuule wansi. Bazadde bo bakukuzanga bakugamba ekibi ekiri mu kuzaalira ku luggya. Okuzaalira ku luggya kitegeeza single mum, ne bakugamba n'otabawuliriza. Bw'oba omanyi wafuuka single mum kubanga bbaawo awasizza omukazi omulala, tuyambe sirisa enywa buugi. Bw'oba omanyi wafuuka single mum nga bwe wagenda ow'omusajja wali osuubira kusanga golofa n'omusanga mu muzigo ne weesanga ng'ozaddeyo, tuyambe weewummuzeeko. Bw'oba omanyi wafuuka single mum ng'olina enjogera egamba, "Sifumba na mujja wange, tombuulira, nze tebanzizaako," mukwano gwe teweetaaga kubeera na mu ggwanga, tolina na kyotugamba. Ba single mum mwenna nga temunnayomba na kuvuma mwana ono kubanga ayogera ku mize gyammwe, kubanga ayogedde ku mize gy'abakazi, sooka oddeyo obuuze ensonga lwaki wafuuka single mum. Bw'onoomala okumanya ensonga eyakufuula single mum, tuyambe osirikeko. Muli wano mututujjukanirako mu single mum, toyogera ku single mum, single mum tomanyi byayitamu. Ani yakutuma obiyitemu? Abaana ba St Paul SS Kajjansi bayimba akayimba ne bayimba ne bagamba nti muwala wa nakyeyombekedde tafumbirwa, ne bw'afumbirwa anoba. Ebyensi eno bwe bityo, wambwa azaala mbwa. Ba single mum 70 80% mmwe mukyasinza okwola abaana abatulugunya eggwanga, kubanga muli ba single mum. Tewali we kyawandiikibwa mukazi yenna kukuza mwana bw'omu. Obwongo bwo n'empisa ze embi ebyakukulembera ne bikusuula mu bwa single mum. Tosobola kuŋŋamba nti bakadde bwe bakeera ku makya ne bakuteekateeka ng'olina kubeera single mum. Tewali single mum, bali 2% b'osanga ng'ayoza omwana n'abeeramu omulamwa. Yezu gwe mukkiririzaamu yakuzibwa mukazi na musajja. Ekigambo single mum mukyogera naye temumanyi na makulu gaakyo. Ekigambo single mum kitegeeza ebintu bingi. Tekitegeeza gula sukaali, tekitegeeza kuweerera mwana. Oba omugula sukaali mugule, si mwana wo. Mwagaana okufumbirwa ne muva mu bufumbi bw'abasajja nga mulaba obuvunaanyizibwa abasajja bwe babateekako tebumala, ne musalawo mugende mwesupportinge. Kati mukifiiringe oba muweerera abaana oba mmwe muzannya part ya maama ne taata, ffe tebitukwatako. Baana bo bayagala nnyo ababaweerera. Mwe muzinoonyeeko mukimanye nti abasajja baali ku bugubi, babba bamwe baabeeranga ku bugubi. Bwe bakugambanga nti tewali ssente, ddala kituufu zaalinga teziriiwo. Mukifiiringako mukiwulire. Kyemugamba abakazi abali mu bufumbo bo tebalina babba baabwe byetaago bye batateeka ku mmeeza, buli kimu bakituukiriza? Kyemugamba abakazi abali mu bufumbo tebalina bibanyigirizibwa eri babba baabwe? Omukazi nga wakuzibwa maama ne taata, nga wava mu maka agalimu maama ne taata, ofuuka otya single mum nga nnyoko ne kitaawo bafumbo? Temuddamu natumanyiira. Buli mukazi yenna ng'oli single mum, wakuzibwa single mum, that's why lwaki oli single mum. Toddamu natugamba, tolina nakyotugamba. Kati bw'oba akuzibwa single mum, yandikubuuliridde kiki ekiyinza okukuumira mu bufumbo? Nga wakuzibwa maama, maama yekka. Twogera ku mukazi single mom, kitegeeza omukazi eyafiirwa bbaawe n'afuuka nnamwandu wa bbaawe n'amulekera abaana neyeyolera abaana be. Oyo ye single mom omutuufu. Naye mwe ba single mom abanoba mu maka g'obasajja nga muvuddeyo lwa mize mibi, omusajja n'akukwatira mu bwenzi n'ogenda n'ofuuka single mom, tolina ky'otugamba, toddamu natumanyiira. Omuntu nga wetoyagala kubeera single mom, wolemwa obufumbo obusooka. Omuganda yagamba nti omukazi tadiba mali asatu oba mali abiri. Obufumbo obusooka bwe buganda, genda ofumbirwe omusajja owokubiri, tulabe bw'onoobeera single mom. Owokubiri bw'aganda fumbirwa owokusatu, tulabe bw'onoobeera single mom. Kyogamba bonna abasajja basatu bonna bagenda kubeera babi? Empisa zammwe embi, kubanga omwana ayogera ku mize gyammwe gye muyina egibalemesezza okubeera mu bufumbo. Kati mukaliko mukavuma kubanga koogera amazima. Nze single mom gwempa ekitiibwa yekka ye mukazi eyafiirwa bba n'akuza abaana yekka. Oyo gwe bayita single mom. Naye mwe abaazaalira ku lujja nga bakadde bamwe babagamba temuwuliriza, temulina kye mutugamba. Ani yabatuma? Bwongo bwammwe bwe babakulembera. Ee, bamuyomba muyombe, obwongo bwammwe bwabakulembera kubeera ekyo. Temuddamu tuleekaanira muti tujjikanirako nze maama, nze taata. Eh, ani yakutuma? Eh, mwendera mu maka g'abasajja ne babagoba, ne mwesiruwaza mbu temufumba nabajja bammwe, ne mwebuza amagezi. Kati muli eyo mutuleekaanira. Obwongo bwo bwakukulembera kwerabirira. Weerabirire n'abaana bo, tolina ky'otugamba. Ife twakulira mu maka g'abakadde baffe nga twaprogramminga kubeera bafumbo, era tuli bafumbo, ate tujja kubeera bafumbo. Tuli beteefuteefu kubeera bannamwandu ba bba baffe, ne babba baffe babeere basemwandu baffe. Oyo gwe bayita omukazi ajjudde. Oba oli single mom, oba gwe maama, oba gwe taata, ekyo kye wayagala, obwongo bwo bwakukulembera kubeera ekyo. Muve ku mwana. Ekyo gwe mukazi gwali mu bufumbo, oyo omuwala emize gy'ayogerako mituufu. Bw'otagikyusa ojja kubeera single mom paka kuwulira bubi. Single mom, single mom, muli wano mututugirako ne single mom. What, what? Ani yakutuma? Kwali kusalawo okwo. Kyogamba waliwo omuzadde yenna ayinza okukuza omwana nga mugamba genda obeere single mom? Buli single mom nga maama wo ne kitawo bafumbo, olabika wafiirwako embwa. Ekisooka, tewali single mom yenna akuza mwana ng'amubuulira ng'amulaga kitaawe nga bw'ali omulungi. Buli single mom yenna akuza omwana ng'ayonoona kitaawe. Abakazi abafuuka single mom nga mwazaalira ku lujja, temutuwa buzibu, kubanga tewali mukadde wayinza kukulabirira kukukuza ng'akugamba kuzaalira ku lujja. Omukazi eyasinga eyafuuka single mom nga weekwasa ebisonga ebyekisirumbu, omusajja yayenze busimanya, omusajja lololole bulebulebulebu, guma obeere mu bwa single mom bwo, okifiiringe, okiwulire, okimanye nti n'omusajja bwe yakugambanga nti teziriiwo zaabuze, yalinga akitegeeza. Mutumanyira, tumuddamu natumanyiira. Basajja mmwe, leero kambabuuse. Mumpulira? Mulina ensobi gye mukola naye temugimanyi. Oba totegedde vidiyo eno, gisevinge mu ssimu yo, ogirabengako mpola paka lw'oligitegeera. Leero nzize mbabuuse ku nsobi gye mukola. Walowoozezza ki? Mulekere awo okuzimba obulamu bwammwe nga mwetoololera ku bakazi. Webbina. Eyo ensobi mukola nnene, ate abasajja mutera nnyo gikola. Ogwe. Kuba ekisooka, ogenda kuggwamu ensa, No. ogenda kuggwamu obuyinza, Naam. ogenda kuggwamu kye bayita obukulembeze. Naam. Kasita onoozimba obulamu bwo ng'obwetoololeza ku mukazi. Mulaba bino ebyomukwano, kale katukitwalire mu bufumbo. Beeyisa bwe batyo. Kyatondebwa nga omukazi yalina okutambuliza obulamu bwe ku musajja, yalina okwetoololera ku musajja, wabula si omusajja okwetoololera ku mukazi. That why Bingi byogenda ofiirwa ng'omusajja babiwulira. Kasita otandika okuba nga obulamu bwe obwetoololeza ku mukazi oba obutambuliza ku mukazi. By the way. Tokola nsobi za kisiru olwa love. Teri mukyala Wanje? Kankiddemu. Kikyotegeeza? Teri mukyala agwana buyinza bwe butyo, kaabe mwannyoko, kaabe mukyalawo. Bw'okkiriza omukazi akubuulira engeri gy'olina otambuzaamu obulamu bwo Naam. oba engeri gy'ofiiringa, Olula. muganda nga oba weeziika. Namusima engolo nze. Omusajja alina okubeera ebitundu 90 independent. Without a, Muganda wange, towanga omukyala yenna amaanyi ago. Muganda wange, Buzibu ki? totundanga enguleyo ku lwa pussy. Bitundu byekyama bye bibonaabona. Gwereka omukyala obulamu bwe bwo bwetooloolere ku ggwe, Byenina bimmala. ate gwe obubwo obwetoolooleze Katonda, kuba yensibuko y'obulamu, yensibuko y'amagezi, Mpulira. yensibuko y'okutegeera. Tunyonyola omutozi waffe Kasule. Oba obijjawa, Profesa? Zino z'ensonga endala ezibalemye obufumbo. Ŋŋambwa mmwe bannakyeyombekedde abeerimbika mu linnya lya single mom, temuli ba single mom. Single mom kitegeeza omukazi eyafiirwa bbaawe n'asigala mu maka ga bbaawe n'ayola abaana ng'ali bw'omu. Oyo ye single mom. Mwe abava mu bufumbo olw'empisa embi, muli bannakyeyombekedde. Erinnya muleke kulisiiga muzigo. Buli lwe mweyita ba single mom, muleetera abakazi abalala okunoba mu bufumbo bajje babafaanane mu kubanga mweyise ba single mom. Musigale nga muli bannakyeyombekedde, erinnya eryo lifaafaaganirwe, abakazi bagumire mu bufumbo gye buli. Kati zino z'ensonga ezibalemye obufumbo ze mutaategeera. Esooka, temuli bagumiikiriza. Mumanyi buli kimu kyakubambira bubambizi. Ekyokubiri, muli after money. Mulowooza buli kimu kirina kuggwa na ssente. Ekyokusatu, temulina mpisa. Empisa zaababula. Tewali musajja ku nsi kuno nga kitonde kisajja ne bw'aba mwavu atya asobola okugumiikiriza omukazi atalina mpisa. Ekyokuna, muyina eŋŋambo. Mmwe bakazi mmwe abali mu bufumbo muyina eŋŋambo. Muwuliriza nnyo eŋŋambo okusinga abasajja bwe mwafumbirwa. Ekyokutaano, abakazi abamu mu mmwe obwamalaaya bwabasingira byonna. Period. Kati yomba twetwale. Obwamalaaya bwabasingira mwenna. Ejo z'ensonga ttaano. Buli mukazi eyava mu bufumbo nga tolina nsonga, ddayo ozinoonyerezeeko. Bw'oddamu okufuna amaka amalala, toddamu otuleekaanira ne gakulema. Mwetuuleko mwerowoozeeko nga temunnavuma bantu. Mugamba pulaani B asiruwazizza abasajja, ayonoonye abasajja. Mmwe bakazi mmwe abaana mu bufumbo, mmwe abatanoonye bakazi bafumbo. Mukoze ky'amaanyi okuttaatana obufumbo bwa bannammwe. Mubeera ku social media kuno ne mutuleekaanira, ne mukola bividiyo nga muvumirira abasajja. Amazima n'omukazi ali mu bufumbo ng'akyawuliriza bba, naye n'atandikira awo n'abeeyungako olw'ebigambo ebibi ebibavaamu. Kati bwe muba mwerwanirira nga mweyita basingo maama ate nga muli bannakyeyombekedde, kati naffe abafumbo katwerwanirire era katulwanirire obufumbo. Mulekerawo okuvumirira abasajja kuba tulina abaana abalina okufumbirwa. Mulekerawo okuvumirira obufumbo, tulina abaana abalina okuwasa. Gwe bw'oba owulira nga muwala wo toyagala afumbirwe kitonde kye bayita kisajja kyonna, kubanga tewaliwo mukazi anoba n'agenda n'atuuza omwana n'amunnyonnyola obulungi obuli mu bufumbo. Alina kubeera ng'amulaga bubi bwokka obuli mu bufumbo. Naye nkubuuza ekibuuzo, gwe we wali mu bufumbo wakolanga birungi byereere? Bw'oba wakolanga birungi byereere lwaki wavaayo? Tunuulira ensobi zo ze wakola mu bufumbo, otunuulira ez'omusajja gye yabuze yakukola, olyoke obagayininga ensobi ozifaanaganye. Mmwe bakazi mmwe abeeyombekera ne mwefuula basingo maamu, mwasobya abasajja ebitundu 8 ku buli 100. Ensobi omusajja ze yakukola ziriko 2%. Mmwe muyina emize gy'obutayagala kuwola abaana b'abasajja. Mmwe muyina emize gy'okwagala okwendera mu maka g'abasajja. Ne mubeera muyina bino ebidagala by'omugenda ne mukozesa mbu simanyi mutiiriike. Ekyo kye mwali munoonya. Ogenda n'okozesa agadagala n'owulira nga omusajja omu takumala. N'owulira nga toli mumativu na raise bbawo gw'aleeta. N'ogenda onoonye Caroline. Caroline ogenda munoonyeza mu maka ga musajja. Muli ku basajja mubavumirira. Muli ku social media muvumirira obufumbo. Kyokka waliwo omwana eyeeteeseteese okufumbirwa. Waliwo omuvubuka eyeeteeseteese okuwasa. Buli lwasisinkana kividiyo kya nakyeyombekedde wano ng'asala omuliro. Olw'okubeera mwe bakazi mmwe. Mutuviire ku bufumbo. Bwe muba temwagala bufumbo ffe tubwagala. Bwe muba temwagala bufumbo, abaana baffe babwagala. Ffe tuzadde abaana. Tubakuza tubabuulirira balina kubeera bafumbo. Mmwe abammwe mubakuza muvumagana basajja. Kati mubeere nno n'abaana bammwe mubeewasize. Tewali mukazi yenna anoba n'agenda n'abaana. Omwana oyo n'akula ng'alimu omulamwa. Ekyo haramu alamayini. Wano tetuli mu kwogera ku mukazi nnamwandu. Omukazi nnamwandu aba amanyi ekyokukola era n'abaana be baba bamanyi ekyokukola. Tosobola kusanga mukazi nnamwandu ng'avumirira kitaawe mu baana be. Naye buli mukazi yenna anoba n'abaana omusanga alaga abaana ekifaananyi ekibi eri omusajja. Okumanya abakazi mmwe temugumiikiriza. Kye mugamba abakazi abakaddiridde mu bufumbo emyaka 60, emyaka 70, emyaka 30, emyaka 40. Gwe ow'emyaka 3 ebizibu by'osisinkanye mu bufumbo bisinga ow'emyaka 60. Mutuggyeeko obutali bugumiikiriza bwammwe. Temuli bagumiikiriza kye muva mulaba muli mwezi embeera. Ekirala, mwafuluma amaka g'abasajja nga mugamba mugenze kukolerera baana bammwe. Nga mulaba abasajja tebasobola bakolerera. Mugende mukolere abaana bammwe. Bwe mwali mufuluma amaka g'abasajja temulina gwe mwagamba. Bwe mutuuse ebweru obuzigo ne bubazimbagatanira. Kati mutandise otuleekaanira mbu abasajja tebabawa buyambi. Ekyo ky'owulira ng'onoonya ssente n'omusajja kye yali awulira. Ekisinga okwewuunyisa n'ekirala nkinneewuunyisa. Omusajja yakulabiriranga ggwe n'abaana bo ne famire y'ewammwe, kyokka ggwe oweerabirira ggwe n'abaana bo oli wano otuleekaanira. Si buli musajja nti yayisanga bbaawo eyakuzaalamu abaana. Leke naawo mulekeraawo okuvumirira abasajja. Bbaawo bw'aba yakutulugunya tekitegeeza nti buli musajja ali mu nsi yakutulugunya. Bw'oba oyogera yogera ku bbaawo, ekikwogeza ku bbaawo omulala kye kyaki? Muve ku bufumbo, temuddamu kuvumirira bufumbo. Ekibalumya emitwe kubanga omwana pulaani B mulaba muto abasinga obwongo abakazi abakulu. Abasinga okutegeera. Pulaani B ne bw'aba nga yazaala ng'alina ensobi ze yagwamu ezaamuleetera okuzaala nga si mufumbo. Kitegeeza yategeera ensobi ze n'amanya ekitonde kye bayita ekisajja kirina kukwatibwa kitya. Bwe muba mufunye omukisa oguddamu okufumbirwa mu bakazi mmwe bannakyeyombekedde. Mwekwate bulungi, mujja kufuna we mutuula. Tewali musajja agenda kukugumiikiriza ng'omuyisaamu eggaali. Mwali mu maka g'abasajja nga mwefudde abasajja, nga abasajja bemufudde abakazi. Kati tubagambako ate musiruwala, mutuvuma mbu nabbijjo. Iye, ojja kuvuma obwa nabbijjo, naye nga nze ndi mu maka gange n'omwami wange n'ezzadde lyange. Bakazi mmwe abagenda okweyombekera nga temulina nsonga, mmwe muleetedde abaana okubeera ku street. Mmwe muleetedde abaana okubeera ku street okwetunda. Mmwe muleetedde abaana okubeera ku street okukwata abantu obubadiya. Baana bammwe, omwana wa nakyeyombekedde, nakyeyombekedde yena tayagala kugamba ku mwana we, kubanga alina eŋŋombe egamba, "Toŋŋambira ku mwana, va ku mwana wange, omanyi gy'omujje, omanyi byempiseemu." Naye tetwagala kubimanya. Gwe nnyoko, gw'olina okubimanya, kuba gwe wabyagala. Gw'olina obimanya kubanga gwe wabyagala. Bwe muba mwagala tulekerawo okwogera ku bannakyeyombekedde, mbagambye, temuddamu okweyita ba single mum. Temuli ba single mum, muli bannakyeyombekedde abali mu kuvumirira obufumbo, abali mu kuttattana obufumbo. Neyendyetaaze okufumbirwa abe nga tayagala kufumbirwa. Bw'oba wasalawo okubeera nakyeyombekedde, genda tuula mu kazigo ko. We kaba kakulemeredde, sirika, weewummuzeeko, omumwa gusibe zipu. Abali mu bufumbo baleke batambuze obufumbo bwabwe. Tojja wano ku social media kuvumirira bufumbo. Guno omulembe gw'abantu abasomyeko, abaana basomera ku masimu. Eh? Oluva ku simu ng'agenda ku TikTok, oluva ku byasoma ng'asangayo gu vidiyo gw'omukazi ali mu kuvuma abasajja. Eno olwana omwana we abeeremu omulamu, asobole okufuna omusajja ategeera, ng'omwana agamba, "Sijja kufumbirwa," kubanga gwe nakyeyombekedde yawulidde ebigambo ebikuvaamu. Mulekerawo okwepangisiza obuzigo, eggwanga litereere. Obuzigo mwabugendamu nga mubwagala, kati mububeeremu. Tetwogera wano ku mukazi namwandu, si gwe twogerako. Twogera ku mmwe abeesiruwaza, abali after money, nga mwagenda ozinoonya, kati zibabuze, zibalemye okuweza. Mwali mulowooza byangu, muzinoonye muziwulire. Mutuleekaanira nnyini wano, temutuleekaanira n'obatunuulira. Omuwala yakoze vidiyo esabula, yakubye nnyo oba yanaanudde olukoba. Abantu bangi nnyo mwajjeeyo enjala, neneebuuza lwaki mwazijjeeyo, naddala abakazi. First of all, nina ekintu kyeneewuunya, like why, like lwaki abakazi ever mwagala nnyo babeere ku side zaffe? Buli awabula, buli akuba, buli looya, buli ki, mwagala nnyo abeere ku side yaffe, Omuntu bw'avaayo n'abeera ku side y'abasajja, lwaki kibaluma nnyo? Lwaki? Emirundi emeka wano abakazi gye mukoze content akuba abasajja? Tuboogere wano amanya, eh? Nga mukubye basajja wano, naye omukazi bw'avaayo wano ku TikTok, kuliko n'abasajja abakuba basajja bannaabwe nga beefuula abawabuzi ba pick me, eh? Bo nga temubagira nnyo. Lwaki omuwala bw'avaayo n'ayogera amazima ku bakazi ng'ali ku side y'abasajja kyabalumye? Why? Bamaama b'eggwanga, every time fe tuli bamaama b'eggwanga, temumanyi bye tuyitamu. Bamaama b'eggwanga, abaana mubazaala mu baani? Bamaama baggwanga bannammwe oba bataata baggwanga? Every time abakazi tuyita mu bingi. Biki bye muyitamu ebyo abasajja bye batayitamu?